Emise y'okujaguza emyaka 13 bukyanga essomero lya St. Mary's Kitende litandikibwa ekulemeddwa mu Musenyoli Waina Kitende ng'ono akuutidde abazannyi n'abayizi okusimba abantu kusa n'okola ennyo. We need to offer ourselves wholeheartedly and become patriots. Yes, we are again here to celebrate one of the few Ugandans who are patriots. Okujaguza kuno webatiriza ku mulindo wa Lawrence okulembera kufa ebisanya ebiri n'oluvanya nawo omulo obuweereza bwafufa Musenyoli Kitende era aguddewo ekizimba okuli Etendi kuli ebitabo laboratory ya science ne computer bo abayizi b'essomero lya St. Maria College Kitende bakoze eddagala lya ssenyiga n'omuntu okuvamuwala gino omuddo ogwakawonyera basibe gavumenti bakwatizeeko mu kunoonyereza kwabwe. Bulungi okuteeka eddagala lyaffe mu kakebe nga bwe kati oyinza okuba ofunye ssenyiga oba omutwe kati oba ofunye ssenyiga kwata bulungi akadagala kaffe tebatokanywa osumulula busumuluzi n'onuusa. Emikolo gitandise n'ekitambiro kya mmisi eyimbiddwa omusumba e Fort Portal yawumula Paulo Kalanda atendereza abayizi bano naddala amagezi ag'ekikugu ge boolesezza n'abasaba okulembeza Katonda buli kye bakola. The church and the nation is looking at you. Iyo ku ssomero lya Seeta Kindergarten and Junior School Mbala Mukono balonze akakiiko k'abazadde ne beemulugunya ku kalondo omungi asibibwa abazadde ebbugu bagamba nti yandigattiddwa ku bisale by'essomero. Oluvannyuma abazadde batuuseeko mu bibiina ne balaba abayizi bye bakola ebibadde biri bityo bo abayizi ku ssomero lya Muntalo ekoleji bombolesezza ebitundu byabwe nga bayita mu kuyimba okuzina n'okuzinya katemba mu mpaka eziteekeddwa ku ssomero. Omukulu w'essomero lino ategeeza nti kino bakikulu okulaba nga batumbula ebitundu by'abayizi. Kulaakulanya omwana engeri yonna eyeezimbidde awamu. Bofu emu ku ssomero lya St. Jude's Kitende nabo bavuganyiza mu mpaka za MDD nga basoose n'emmisa. Empaka zino zibadde wakati w'ennyumba ssatu okuli Uganda, Kenya ne Tanzania nga batambulira ku mulamwa gw'omulimu gw'omuzadde mu kusomesa omwana. N'abayizi ku ssomero lya St. Jude's Kabalagala boolesezza ebitundu byabwe omubadde katemba okuyima n'emizannyo wansi w'omulamwa ogw'okulwanyisa omusujja gw'ensiri. Mu ngeri yemu Kakensa Jude Ssebuufu okuva ku Yunivasite ya Uganda Matters Nkozi akubiriza abayizi obutemalira kubita wabula binyigire ne mu katemba n'ebiro ebinaabayamba okuyimiriza obulamu bwabwe maaso. Okwogera ino abadde ku ssomero lya Kifuma abayizi gye boolesezza ebitone. Okutulaga talents ebitone eby'enjawulo bye balina.